yake esatu ngatuli mu mugalo omukiriza omutanda omukiriza omutanda ennyonga gyetina ya myaka esatu mwenye tubakulu nga tubakubiriza tuli basanyufu okumanya tuli basanyufu yatwerabiza nebbeeyi y'ebintu ene enkalamufu twerabidde ebbeeyi y'ebintu tulindiridde omutanda nessanyu lingi nnyo tugenda kusula wano abantu bangi bali kubiyitirirwa abantu bali mu kukola abantu bali mu kuyoyota enguudo saawa eno oluguudo lugenda enkoni ku lubiri lwa kabaka tutaddeyo greda esobola olutereeza obulungi ebiyitirirwa okuva erukaya okutuukira ddala mu kibuga Masaka bizimbiddwa abantu balina ebbugumu era njagala okutegeeza nti abantu beetegeka dda kabaka yekka gwe tulinze empira giggulwewo tulinze mawogola tulabe ani asinga munne eryanyi